kumaliza makolo kubala makolo kubala NRM yenkana corruption ubabudi bwachi kakati NRM nezalo omwana naye nga afudde mwana wa kulya nguzi bamuyita PLU mukubala odiwa negative mukiregedde n'obazaamu negative ofuna positive buli lwodira corruption alwanyise corruption ofuna muwa corruption tokwata NRM ali corrupt n'okwata PLU oba muhoozi ayagala accountability tumuwulire sente z'okozesa okuduganya PLU osijjawo tumuwulire oba tomenya ssemateeka wa Uganda gwe muhoozi kayine ugaba okuba kawetaba mu buki mu byobufuzi tumuwulire gwe muhoozi kayine ugaba kyolwanyisa engozi wajja otya okubeera nga gwe kamanda w'amagye nga naawe tolina kutalo lwalwanako bwe wagenda e Congo wali twaisi w'omusajja abajasi baffe baafa. Honorable Mwanga Kivumbi ebyo byabaddewo kawungezi ka lunaku lwaggulo wakati mu bawagizi be baadde bamwaniriza ewaka e Butambala. Emboozi abagigobedde mugigobereddeko gabadde masanyu meereere oluvannyuma lwa Honorable Mwanga Kivumbi okuyimbulwa mu kkooti eya International Crime Division. Wabula abantu babaddewo era nga okuva ku kkooti okutuuka e Butambala yawerekeddwako Leader of Opposition Joel Ssenyonyi. Ekyamazima ekibuga Butambala kyawuumye, amakubo gonna gakubyeko namungi w'omuntu eyabadde ayaniriza Mwanga Kivumbi okuva mu kkomera. Yabadde surprise y'amaanyi, tewabaddewo yabadde akisuubira nti osanga Mwanga Kivumbi anaateebwa. Kyova olaba nti abantu bonna buli omu yavuddeyo gye yabadde okusobola okubeera ng'ataamwaniriza. Era oluvannyuma lw'ebigambo ebyo bikeredde mu matu g'abantu abamu babadde beebase, abantu ab'enjawulo nga basinziira ku mbeera ennaku zino eggwanga mwe litambulira, babadde babuuza ebibuuzo Honorable Mwanga Kivumbi, obusungu ng'aleese bungi. Mwanga Kivumbi gy'abadde yo tebadde TV kuwulira bye bakola bannabyabufuzi banne, era mu kurespondinga kwabo ababadde balina fiyange eyo nti omusajja ebigambo ebyo ng'omukulu takyayagala kubiwulira, omukulu bw'anaabiwulira fiye efaanaganako bw'etyo. Olw'okusinza abenga nabo tubanenya basinziira ku mbeera ebaddewo, tebanenya ayogedde naye ate nabo tubanenya mu buntu balabyeko aboogedde ebigambo ebiringa ng'ebitono era nga nabo baabanoonya gye bali. Oli n'agamba Mwanga byaleese nga binene, bisobola okuba bituufu naye nga binene. Baabigamba banaasobola okubirisiivinga mu butuufu bwabyo ne batabiteekinga pasono. Ebyo byonna ebibuuzo byabadde mu mutima gw'abantu. Era bannaffe aba CBS baamukubiddeko ku ssimu nga bamubuuza owaaye amaanyi ng'oleese mangi. Ng'oleese mangi. Honorable Mwanga Kivumbi yagambye atya? President Museveni byabadde mu Bende ng'afulumya ab'amagye ne CDF balabudde nti tebagenda kukkiriza bikolwa byammwe. Tetulina bye tugenda kukola by'amaanyi. No, kati bw'oba wawangula balonzi 17 bukuwagira lwaki otya abasatu? Tekyalinawo kipya. Atugamba atagamba ki? Byayogera PDM lwafuuka luyimba. Ne PDM gyayogerako yerabidde ekizibu kya Uganda ekisisinkana nze okutunyonyola lwaki ye omuntu omu akozesa trillion namba ye omuntu omu mu makage. Honorable ng'oyogeza maanyi. Kimunange amaanyi genjogeza. Buli lw'oyitako eri mu kkomera ofunayo ebintu bibiri. Oyinza okuvaayo ng'oyenze ovuddeyo ng'oyenze buse ng'otidde oba ovaayo ng'ofunye amaanyi amapya n'okwolesebwa okupya. Kati bw'obudde bunaayitawo olimbuuza nti banafuna kwolesebwa bupya oba nafuna bunafu. Naye kati amaanyi ago g'owuliddeko ago maanyi ga mpingu.
Honorable byondo byoyogera tukyanti bayinza okuzzaayo. Ate mbaddeyo kati simanyiddeeyo ekyo kiba kipya. Tekiba kipya. Nekomera bw'obeerayo tofa. Tulina okubajjamu akatengo. Tulina okubajjamu naawe Alex njagala oveemu akatengo. Sadde kule bulungi okole emirimu. Abantu bakambwe munnange honorable bw'otabadde ebitongole by'okwerinda abantu bazze bakwatibwa mu ngeri eri awo. Ati gavumenti nzinakyayinza zikola. Express ekomera ebadde etaawo. Kati ebyekomera naye yabadde emboozi gy'endinyimiza abagikulu naye kikulu kati si wadde nkise mu kkomera ki obuzibu eggwanga lye bulimu. Kyekikulu laba ebituuse ku Lukwago ebituuse ku Besigye ebyatuuse ku Maria Matende olinda bituuke wuwo. Ebyo bibadde bigambo bya Honorable Mwanga Kivumbi amakyako olunaku olwaleero era abyogedde ali mu kweseetinga kugenda mu Juma wamakya ag'olunaku olwaleero. Mu ssaawa emu n'ekitundu emabega nfunye essimu ng'eva Kibibi. Wayiseewo eddakiika 3 ne ndaba posti eno era nga eva wa Leader of Opposition ne ndaba ne posti endala ng'eva wa Secretary General w'ekibiina kya NUP. Leader of Opposition yagambye, we've just learned that we're on his way back to Kampala from Butambala a short while ago. Honorable Mwanga Kivumbi's car was stopped at a military roadblock in MPG, and armed men moving in a drone have taken him away to unknown location. We've just learned that on his way back to Kampala from Butambala a short while ago, Honorable Mwanga Kivumbi's car was stopped at a military roadblock in MPG, and armed men moving in a drone have taken him away to an unknown place. Ebyo byebiri ku Honorable Mwanga Kivumbi. Abantu abasinga gwe baasanyukiddeko olw'Akatonda okubeera nga tebadde amutaasizza. Ebibaddeyo nina Isima wano ku ssimu. Isima Lubega. Wangi Sebo. Oli butereevu ku Seymour Official. Sebo. Amawulire agali ku mukutu kati kwe kukwatibwa kwa Honorable Mwanga Kivumbi. Sebo. Ebyekiro twabirabye. Sebo. Olunaku olwali lukedde otya okutuuka ku Honorable Mwanga Kivumbi okukwatibwa? Mwanga Kivumbi yatuuse Butambala eggulu essaawa nga 2:00 ez'ekiro. Ensi n'ensi n'emwaniriza mu bitiibwa. Embeera ng'osiga ekifaananyi ky'okwaniriza Mwanga Kivumbi yabadde etya bwe nga munna Butambala amanyi Butambala n'ebyobufuzi by'e Butambala? Nakakasizza ne mmanya nti nakakasizza ebintu bibiri nti Mwanga Kivumbi ekisooka ensi ekyamwagala, ekyokubiri nti bali gye bajja obululu oba baabujjawa kusinza kye nalabye. Neneebuuza bano obululu mu kibi gye yabujjawa yabujja Iganga, yabujja Bugiri, yabujja Kamuli, yabujjawa. Abantu babadde bangi mu bufunze. Abantu babadde bangi mu bufunze ate babadde mu bitiibwa ate basanyuse. Abantu basuze basanyuka Butambala yenna. Okay. Avuga atuuka ayingira Butambala yatuukiddewa? Yazze avuga omanyi Butambala okuba nti tutumu otandikirako Abasanda. Tawuni y'amaanyi nnyo. Bw'ova eka Abasanda najja n'avuga n'atuuka Ekikunyu n'atuuka Emirembe tawuni y'amayirungi. Eyo tawuni erimanyi amayirungi. Bw'ova Emirembe n'ojja Ekibibi. Ekibibi bwabuze asala. Azaalibwa Kibibi oba azaalibwa Gombe? Azaalibwa Bugoye. Bugoye, okay. Bugoye. Bugoye bwabuze asala. Era abantu basuze mu ntujjo mu mazina wabula Mwanga bamuwadde embuzi.
lwakuba nange ensonyi zinkutte bukwasi mbadde njagala kusaba kemu ne bamuwadde embuzi buli wodda wayimirira buli wayimirira oba abantu bazze nazo okuzireeta ebugoye ezo enkoko simanyi muwendo gwa nkoko ne sente enkalu abantu bafuuye muwanga sente zibadde mpitirivu nnyo so byonna gye yatambulira genza ayimirira mu bibuga ebyenjawulo paka bwe yatuuse ebugoye gyazaalibwa gye yasuze okay kakati awo twogera wonna wabaddewo nabaddewo kubanga nze nadde nzize kuziika omutaka omukungu foma kyamaanyi w'abasuubuzi abatandikawo abasuubuzi so bwe yamala ekifo ekyo Magi Kigozi yakiddamu badde bamuyita Kaggo Haji Badiri bunkeddeko abadde mukadde wange ng'ate ali opposite ne we banziika ye agikyemmanga ze banziika kyengulu bali bamuziikawo ku koolaasi tuli ku koolaasi ssebo mmanyiiwo wantwalawo ssebo tetuli wabi ssebo kakati njagala osooka ompe fiiru Muwanga Kivumbi Honorable bwe yatandise ebigambo tuyinza oyita eby'obusagwa obwama mu bantu bwabadde butya ng'ogeraageranyizaako n'embeera ennaku zino etambula ndowooza abantu bagenda batta bussi ebigambo byayogedde tobyogera sina budde bugenda kweditinga tolina budde bugenda kweditinga abadde mukambwe nnyo nange n'entya ye Muwanga Kivumbi yabadde mukambwe Muwanga abadde mukambwe kasa mbadde ne Muwanga ebbanga lyonna simulabangako bukambwe bwabadde nabwo nga kati Muwanga wagiye badde mukambwe abadde mukambwe nze mbadde ne Muwanga kumpi kati myaka 3 ntambula ne Muwanga ne simulabangako bukambwe nga bwabadde nabwo yazze mukambwe abantu abadde bawulira ebigambo of course abongeramu beddawo bali tubawulira naye n'emabega ebwama bwabadde butya kubanga abantu ennaku zino balimu okutya okwo musajja afaayo kyabadde kitya anti obuzibu bw'abantu abantu bagubye simanyi mwami Museveni kyagenda kukola abantu bagubye abantu bamalirivu abantu banyiivu abantu bali gumiti kyewadde owulira mu bantu nkikuddiremu batowulidde Saimo nkiwulidde naye osobola okiddamu abantu banyiivu abantu bamalirivu abantu bagubye abantu simanyi Museveni kyagenda kukola abantu so wakati nga Muwanga ayogera ebigambo abantu bedda bawagabuwazi nga bawagabuwazi ssenyu ligira kubatta wabula Saimo Kano sikeerabira oŋŋambira aba NBS bwe baba bajja e Butambala balaame tebaddeyo kujja Butambala ate kiki NBS abantu bagamba obwedda yeebega Muwanga iddi anti Muwanga asoose nayogerera ebugoye kati onyatusoka tumaliriza ekiro tujje ku makya kati ebyokumakya ebyekiro bwe mwamaliriza olukuŋŋaana buli omu nadda ewaka Muwanga n'asula ewaka n'asula ewaabwe otyo bwe bukedde Muwanga n'ajja ku muzikiti ekibibi waze wabadde wabula ndowooza eddakiika 2 kutuuka egwe n'ayingirawo n'asaala bulungi ne tusaala naye bwe tumaze okusaala ne embeera ebadde etya mu muzikiti kubanga edda yafunanga okusika omuguwa ne bamaseeka era bamaseeka ababi aboogeddeko n'agamba ne si essaawa ey'okubaatulira naye ng'abantu bamuleze omukwano bamulezera omuzikiti gujjudde senga omuzikiti gujjulanga leero owulidde omuzikiti gujjudde
mubaddemu omukisa abantu olinamu ekirowoozo nti abantu bazze muzikiti nga bakimanyi ajja kujja badde bakimanyi omuzikiti gujjudde ne gufikka ate batusabira n'omulanga kati bannange omuzikiti gw'ekibibi mutono tugugaziyeeko. Okay. Kakati muwanga wajjo ewaka ebugoye ne muwanga wa leero mu muzikiti abadde addiriza naddala ku sayidi y'abanene mu gavumenti ate akambuwadde bukambuwazi owaleero abadde mukambwe ennyo after Juma kyogamba wajjuma abadde mukambwe okusinga ate ojja ekiro ebugoye omanyi muwanga si mukambwe naye ebikola bya gavumenti byekoze abantu bebijjo baleeta obukambwe n'okusinga muwanga kati muwanga bamusibye emyezi 6 afiiriddwa ebintu bye maama wa muwanga abadde asigadde ku la ilaha illallah muhammadu rasulullah ng'essaawa yonna babika mubike era ne maama wa muwanga ayinza obutakeesa kuba gye yakomye okusanyuka ate ne bamugamba omwana we bamuzizzaayo ayinza okutuka ekiro kya leero ompulira sayimo nkuwulira kaakati amala okwogera asibola bulungi abakyala bamuwambyekaawo manyi abakyala balina akayimba akabwe lawo masalelekana akagunjani amiina sava kalimu ako abakyala ne bawambako ne bayimbako amiina n'amala n'agenda naye aba NBS ina nga tonaleeta NBS bw'amazaawo alinya emmotoka n'ayolekera Kampala okay naye muzikiti awo nga muwanga atana waliwo abaŋŋambye lwakuba mbadde sikamanyi badde nja kasikayo mubaddemu kasaayiti tabeerangako musiraamu abadde asaanana kutayirira bulidde naye kasaayidi k'ekibibi nti kabadde muzikiti embeera y'ebyokwerinda ebadde etya okwetooloola omuzikiti nga bambega bw'obamanyi ate tebabula naye tebabadde na mmundu wa sayidi okuyingira muzikiti gwaffe bane bw'ojooga ennyo ensanafu ate tutuulamu ntuule kati wuzu abadde yagifuniddewa era nziwako baŋŋambye leeti mbadde nja kasikamu tebanjogera mu busiraamu tebanjogera nawaffe wensula banjogera mbalala mu bufunze security tobaddeewo mbeera yonna erina kyeraga nti osanga aliwo ekigenda mu maaso kubeera nga ate kipangibwa eri Honorable Muwanga Kivumbi tekibaddeewo nga bw'omanyi bateebulizaayo pozi babadde muleeya ne tekibaddeewo so amaliriza okusaala ayolekera Kampala olwo ng'ali naani maaso wabadde bagamba abadde muwala we abadde anyirira ng'ekinya ndowooza nga yasinga okunyirira mu butambala olidde abaddemu n'ekiwala kye nga kyakabi abaddemu n'omuntu omulala ne ddereeva we so n'ayolekera Kampala olwo amawulire g'okukwatibwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi ne gabasangawa kibibi wano wenyini kati drooni zibadde 2 zimusaliddeko empigi road block yebeera empigi wennyini awo tebadde road block bali bamanyi awo ku poliisi saagirabyewo nga nzija naye tebadde road naye obamanyi mu ne boobe bannanyini nsi tebalina kye batakola olidde ne bamusalirako empigi ne bamuwamba ne bamutwala kati tovaako ate basuke tukuwa vidiyo ey'ekibadde empigi sooke nkomewo neyisima ate twogere ebirala ebiri ku ground soope vidiyo eyo
kale kakati embeera bwetyo bwebadde ndina Isma tukugattira olugendo nga bwe lubadde okuva olunaku olw'eggulo Honorable Muwanga Kivumbi bwe yateereddwa atambudde atuuse e Butambala asuzeeyo akedde agenze mu muzikiti okubeera nga asaala Juma then later on abadde ayolekedde abamanyi bitundu eby'Empigi ekkubo eryo poliisi y'Empigi eri ku kkubo lino eridde e Butambala ekkubo ly'eri e Butambala eryo kubanga lyeri e Butambala lyeri e Butambala naye n'ab'e Masaka Road balikozesa so nga bwe tukulaga awo mu screen bw'otunuulira olaba nga emmotoka ya Honorable Muwanga Kivumbi ekiikiddwa emmotoka ya poliisi emmotoka ya NBS eri emabega emabbali wali we wali drone tulaba abasajja abakutte emmundu naye nga bali mu ngoye eza buyonjo omu ku basajja abakutte Honorable Muwanga Kivumbi bw'omwetegereza abadde amujja mu mmotoka amukutte mu nsingo bw'ati anti batemu amukutte mu nsingo bw'ati Isma kanjogere ate engeri oba gye bamanyire okutemula kansooke enjogere obusungu bungi naye kale tunakola kibe babikuwagaza embeera ndowooza yeeyo nga bw'ojja bakusikinyo atugenda mu maaso okubeera nga ate otulaba ab'ebyokwerinda abapoliisi aba traffic balabibwako nga bali owa poliisi yalaga abasajja bano abali muleeya emmotoka then oli ajja n'emmundu okugezaako okubeera nga ate akwata Honorable Muwanga Kivumbi nga tannagezaako ku ngeri ya kuguguba ku kimukwasa omulaba abasajja engeri gye bamukuttemu so eyo y'embeera ebaddewo paka nakati tetunnategeera nsonga eyinza kuba nga yeekwasiza Honorable Muwanga Kivumbi not until nga tufunye statement okuva mu bakulu osanga tunasobola okuba nga ate tutuuka ku nsonga enkulu eyinza okuba nga yamukwasiza kakati Isma kyenjagala atuddeko lwaki abali ku ground balina ekirowoozo ku mukutu gw'amawulire ogwo nti guyinza obba gulina obuzibu tosala tutugwa twatule nnyo naye njagala tujjeyo mboozi omukutu gw'amawulire ogwo okumanya gulina obuzibu lwaki balowooza bwe batyo Muwanga bamaze omuggyako bayiki wanga bali ekibibi nga bali ekibibi ku muzikiti omukutu gulembeddewo omuntu maze omuggyako amawulire balimeddewo sokoleke bwe bamaze okumukolako emboozi ku muzikiti ye n'alinnya okugenda omukutu gusigadde gukyali naye nga tegumuta jjukira gwamuggyeko emboozi ebugoye gumuggyeko emboozi ku muzikiti ate era gumulemeddeko ate obwedda beebulungula bakuba amasimu tebata masimu era nze ogwo omukutu babadde mangi ate maama ne mujja okujja ku Muwanga Kivumbi amawulire ne mujja abangi bwe mutyo nsobola sigwagala era obwedda ndi bbali ne bayisa biba ekisaagi gye bawadde babadde bangi anti bayinza okuba nga babadde balina abantu abingi babadde bakimye kino wabadde waabwe ekyo si kye bayita kiiso kya mbuzi nedda ssebo badde bakimye ki abangi bwe baki eno wabadde waabwe so abali ku ggwanga balinamu ekirowoozo nti abananyi mukutu ogwo bandibanga babadde bali mu kkobaane babadde mu kkobaane lyennyini era wenkugambidde nti ONBS wawuliranga ekijja e Butambala tatawananga kujja eitha tugenda musiramula kale ekyo tunayongera okukigobererako kasita kiyiseewo kakati embeera essaawa zino eri etya nga tonnampa mbeera loleesa okumpe ku bubaka bwa mukama wa Honorable Muwanga Kivumbi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tovaako tukyalina lese bwe tukyaweereza
SO Honorable Kyagulanyi ngano yakulembera ekibiina kya NUP obubaka buno bwemutuuseeko n'agenda ku mukutu gw'obukoso gwa X n'emitimbagano egy'enjawulo okugatta eddoboozi ku kyakagwawo. Agambye, I have just been informed of the violent abduction of my deputy president for Buganda region, Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi, shortly after he was released on bail yesterday. The criminal regime is doing all this to instill fear within the population, but these tactics have been employed by despots all over the world and throughout history. They never win. In the end, Uganda will be free. Bwe bubaka bwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'asinziira mu ggwanga ery'omu Amerika gy'awangaalira ennaku zino bw'ataddeyo. Kaakati ssebo, embeera eri etya? Abantu bali mu kiyongobero. Abantu bonna ogamba waliwo afudde bali mu kiyongobero. Era ekiyongobero ky'amaanyi nnyo ekibibi. Ekiyongobero ky'amaanyi nnyo ekibibi n'ebitundu ebidiriŋŋana. Ekiyongobero ky'amaanyi. Wow. Maama mumuwulizzaako. Maama nze mukya n'omukya maama ayinza okuba nga afudde bibye. Maama ye wamulabye ng'awa mutabanyi w'enkoko. Mulabza wana abantu. Mulabye ng'awa mutabanyi w'enkoko. Kati maama ayinza okuba tamanyi biri ku nsi. Sooka ompe ku maama katono nye tova awantu balabe ku maama katambula. Maama simulina wano. Ngamba mulina wano Lawrence kasooka muntu katono. So ompe ku maama. Najemba mukyalo. Kale, ebintu bwe bityo ebiri, it is a bit disturbing. Olunaku olw'ejjo abantu babadde basanyufu nnyo olw'okutebwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi, ate olunaku olwaleero ate bazze almost mu nnaku y'emu ate nga Honorable Muwanga Kivumbi addiziddwayo. Not yet sure wajja ayinza kuba nga ate atwaliddwa, wabula enkwata efaanaganako bw'ekyo si mpya mu security system y'eggwanga Uganda. Tulabyeko abantu ab'enjawulo nga bakwatibwa bwe batyo ne basooka babaako we bateekebwa, era nga enkwata eyo of course osobola ogyesembereza ku ngeri abantu ababa bakwatibwa ku biragiro by'omuduumizi w'amagye g'eggwanga Gen. Muhoozi Kainerugaba gye batera okuba nga ate bakwatibwamu. Banonda nti nga tumaze okonfaminga nti asobola okuba nga ye yamukutte, we cannot confirm, but tusobola okugamba nti enkwata yeefaanaanyiriza n'engeri gy'atera okuba nga ate akwatamu abantu. Ekyokubiri, abantu abasinga basobola okusonga nnyo olune ku Bosongo. Isma akutegeezezza nti Honorable Muwanga Kivumbi yabadde munyiivu nnyo okwawukana ku muwanga ow'ebyobufuzi gw'abadde ebbanga eriyise. Osobola okukisembereza maybe ku bbanga ly'amaze mu kkomera ery'emyezi 6. Ebintu ebisobola okuba nga bifiiridde mu bbanga eryo, ate era ne amazima nti nno obujulizi obw'omusango gwe buyinza okuba nga ebbanga eribadde bukyabuze, oba oliawo omusango ogutandika okubeera nga ate guwozebwa. Osobola okugwesigamya ku nsonga ezifaanaganako bwe zityo. Wabula nga bwe mukimanyi mu ggwanga Uganda nti ekibi bannayuganda bakyogerako, kyokka ate n'ekirungi kandi bannayuganda bakyogerako. Okukwatibwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi kuleetawo nno twist empya naddala eri abo ababadde batandise okuluka emboozi tiwandibanga wabaddewo okwogerezeganya wakati wa Honorable Muwanga Kivumbi n'abakulu mu gavumenti, y'ensonga lwaki yateereddwa. So okukwatibwa kwa Kivumbi kuleeta twist endala nti kyandibanga assumptions ezibadde zitandise okutambuzibwa nti tebasobola kumuta nga tewali kituukiddwako, bwaddamu okukwatibwa kireeta ebibuuzo. Nabadde nina omuntu omu gwe njogera naye n'aŋŋamba nti kooti eyo Honorable Muwanga Kivumbi gye yaddukira okusobola okubeera nga ate afuna bail, omulamuzi oyo
Honorable Mwanga Kivumbi si ye muntu ali ku musango omunene bwe gutyo gwasoose okuta naye asobola okuba nga ye muw'amaanyi mu kiseera kino gw'abadde atadde. Simanyi bamujjukira emabegako ekibiina waliwo abaayitibwa abawagizi b'ekibiina kya FDC abaakwatibwa Tanzania eyo ndoza yali Kisumu emba seerabidde yali Kisumu ebaakwatibwa ne bateekebwa atali Besigye era wali abawagizi ba FDC ate FDC kyali kibiina kyange baali Kisumu baali Tanzania baali Kenya so baakwatibwa bwe bakwatibwa ne baleetebwa mu ggwanga Uganda basomewo emisango era nagyo gyali related n'obuyeekera n'okwagala okumamula ku gavumenti naye gavumenti bwe baalemererwa okuproducinga obujulizi era omulamuzi oyo y'omu n'abata kakati yali mugumya Samu Mugumya yalwanye Zaire oba bamusiba emyaka nga 8 so omulamuzi oyo kubagoberera track record ye bw'ojja mu kkooti ye nga oludda oluwaabi lulemereddwa okuproducinga obujulizi olw'omusango gwe guvunaana akuta bo ne banoonya obujulizi kale ne bakuzzaayo naye nga yaakutadde. So ebyo wakimbireeta nti waliwo abadde baleese narrative nti mu kaseera kano ke tulimu ng'omukulembeze w'eggwanga yaakamala okwogera nti abasibe abamu bajja kubeera bazibu baakuta nti basobola okutaataaganya okunoonyereza kisobola okuba nga omulamuzi oli owa track record ye yasinziddeko ebyo okumuta. Kale kakati Isima njagala kudda gy'oli abo gavumenti ye batuma bamoddulo babigirwa baani bamunyagwa tebabulamu kati gavumenti ye batuma muwanga tebamutadde bamaze kuteesa na gavumenti ate kiryose ne kibaawo abo abasiru ne basirikako kuba abo gavumenti ye batuma ate baryose ne baddamu ne bamukwata akati badde bagakwasama nti ate Mwanga yateesezza yakoze biki omulaba abaganamu bwa minisita biki olidde singa Honorable Mwanga Kivumbi asigadde wabweru narrative badde genda okutandika okutundibwa yateesezza n'abasajja yalidde era bagenamu obwa minisita era yalidde mu bantu olukwe bamuwadde obuwumbi n'obuwumbi bamuwadde kati obuwumbi si bwe buyita bale bagaga bamuwadde obuwumbi 35 olidde kati ebyo ebisirusiru ate kituyambye ne baddamu ne bamwekwate manyi gavumenti eno teswala ewulidde buli kimu yekikola ate neyekuba endobo yokka kati ate kituyambyeko naffe lwakuba nti bagenda muyisa bubi ekyo tukiramu kyokka. Kale Isima ngenda kwongera okunoonyako esebo okwongera okutunuulira ensonga eyo mu show gye tusobola okutuula ne tunyumya obulungi nga tuli ku ssimu naye obaayo n'ekitambula of course nga kiri breaking osobola okunkoonako ne twongera okuba nga tukifuna naye nga tonnava mu kyalo funa ku bbombo onaabeko ebbombo lyaki naawe nsaba Katonda ogende olime ku bijja ebijja gye nabadde ebijja wagenzeeyo muyina ennyumba ewaka oba mmwe temugiyina eyo mwagigoba ennyumba eyaki ey'emmanju ffe tetugirina tulina yawaka yokka kati empewo zammwe muzikuumirawa empewo nga wazisobolawa bulijjo olimusamize bwotyo Isima sibo tuli bannaddiini Isima tosamira nga okusamira kunyonyaamu ki oba obugagga bwo kyebuva bugaanyi bw'obuba bungi nnyo asamira bw'obuba bungi nnyo Sayima asamira Isima ajja kuddira esebo okay kale that was by the way kakati ebyo bwe bityo bwe biri tujja kwongera kugoberera ate tulabe bigenda kubanga biggweerawa nzikiriza ndowooza mu maaso awo tugenda kufunayo ate emboozi
eri extensive ku byonna nga bibaddewo nga tumaze okucollectinga data. Essaawa zino emotions zikyali waggulu nnyo, of course tosobola kunenya muntu asuubiriza mu muntu yenna kubanga ali mabega w'ekyakoleddwa. Naye embeera ezifaanaganako nga bwe ziti tuzirabyeko ku bantu ab'enjawulo nga bakwatibwa bwe batyo. Naye enkomekero ebiseera ebisinga etera kubeera ya kukomezebwawo mu kkooti. Ekibuuzo waba wakukomezebwawo mu kkooti aba agenda kukomezebwawo mu mbeera efaanaganako otya? Bayinza okumuvunaanayo omusango omupya oba bayinza okumuvunaana kwogera bigambo biyinza kutaataaganya kunoonyereza ku musango gwe. Tetumanyi ebyo tugenda kuba nga twongera okuba nga tubitunuulira mu maaso awo. It was just an update. Honorable Muwanga Kivumbi yateereddwa olunaku olw'eggulo na biki ebimuliko essaawa zino. Twetoololamu tujja kudda ate ne upload yaffe eddako bwe tujja okutunuulira ebirala bingi nnyo embeera nga bw'ebadde nga yeetooloola okukwatibwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi n'amawulire agabadde olwaleero waddeyo akabenje awo e Mukono. Poliisi eriliizinze CCTV footage okulaba akabenje kavudde ku ki. Twagala kufuna update eyavudde side eno nayo ngenda kuba nga ate nfuna exclusively okuva ku ground. Musuubuzi munnange nawe walina ekirooto ky'okusuubulako e Dubai nenessanyu okukwanjulira banno ba Clarion Integrated Logistics Solutions abeesigika era abeesimbu mu kutambuza ebyamaguzi by'okuva e Dubai paka e Kampala e Uganda nga biyita ku mazzi oba konnyonyi ku bbeeyi ejja mu nsawo yo. Twesige ku Clarion tukuyambeko okutuuka wotosobola kutuuka mu bwangu nga kagayise ku mazzi atwala ennaku 18 zokka ate eya kago atwala ennaku 3 zokka okutuukako ku woofiisi yo. Tusangibwa ku Diamond Trust Building omwaliiro gw'okuna akasenge 411. Kati osobola okukola oda y'obutereevu ng'oyogerako ne Nankabirwa Siteera ku +971 582 58 79 oba ku WhatsApp ku +256 756 846 772 oba jangu butereevu ku ofiisi zaffe ezisangibwa ku Hamri Airport Edeira mu Dubai ku gate namba 8. Clarion lw'okusaabaza ebyamaguzi byo mu bwesimbu okuva e Dubai paka e Kampala e Uganda mu nnaku 18 zokka. Meet our passionate creator, ready to bring ideas to life at Truth Design Academy. From mastering graphic design to creating stunning visuals, this is where creativity begins. But design is just the start. Lights, camera, action. Exploring the world of filmmaking is just as exciting. With hands-on experience, every challenge turns into a learning opportunity and success is just a step away. At Truth Design Academy, we offer courses in graphic design, film production, digital marketing, website design, 3D animation, and photography, including drone technology. Your creative journey starts here. Enroll today and turn your passion into a profession.